tukisobose kubanga kubanga tola afe Obote wenyo president wa Fumagara Yoweri Kabuta Museveni Mkawange Sarongo Sarasajja Kabaka Uganda Ronald Mutebi Nyimiridde wano mu linnya lyange mu kiti kyange Sarasajja Mungu ankwasa okubeera omukubiriza w'olukiiko lwo era Mukama wange President Mukama wange Sarasajja nga njagala mu linnya eri abammemba b'olukiiko olwa Buganda abali wano oboolyawo n'abatali wano okwaniriza ssebo n'essanyu lingi nnyo oyitibwa Pulezidenti waffe omulungi ennyo omwagalwa era n'okwaniriza Sabasajja Kabaka okujja okubeera mu lukiiko luno guno nga gwe mulundi ogusoose mu byafaayo ebyokuddamu obwakabaka bwe Buganda Pulezidenti waffe omwagalwa ng'ali omu ne Sabasajja Kabaka ku Namulondo okubeera mu kisenge kino eky'olukiiko era abamu ne oyitibwa Pulezidenti ne Sabasajja Kabaka mukama wange nyaniriza ne oyitibwa Vice President Dr. Samson Kiseka awamu n'abakulu bonna b'ebitiibwa abali wano be sijja kumenya buli omu kiti kye nga mwenna mu lukiiko muno mbaniriza mu linnya ly'abaka b'olukiiko abatayinza kwogera gye muli buli omu kinnoomu naye nga bantumye okugamba ebigambo bitono nti balina essanyu eri ekipimo ky'otuyinza kupima nakugera nakumalayo okulaba nga olunaku luno mukama lukeesezza netubeera wano bwe tuti mukama wange Sabasajja nga bammemba b'olukiiko bwankwasa okukubiriza bawera mu maaso nga mumesebo president n'ebisobo Sabasajja Kabaka mukama wange nti bali mabega wammwe bawulize era bajjaga kubeera batyo okuva leero ne bulijjo